ngebule nnaku mbala basiramu okumala kwa mwezi gwa Ramadhani abaddukanya banka ya Standard Chartered olunaku lw'eggulo basibuludde basiramu bakasitoma baabwe eno bakubiriziddwa okukozesa ennaku zino ezisembayo okudda eri omutonzi waabwe nga bakola ebikolwa ebirungi obaka bange bigendera abavubuka abato abasembeddwe wano okufaayo mu kaseera kano akabirayo kubanga twatera manzaano etandise wano ebasinga obukulu mu ngeri y'emu bajjukiziddwa n'ennaku 10 ezisemba mu kisiibo nga balinda olunaku lwa Lailatul Qadri tebalina kumakululinda wabula nga bakola ebyo ebisanyusa omutonzi Lailatul Qadri teri kiyitawo kiba kiro kirambe ekitandika n'enjuba okugwa paka emmambya okusala wetegeka okukola buli mulimu mulungi wekuba kusigala muzikiti okola itikaafu kikole bajjukiziddwa okwetanira okuwaayo eri omutonzi zaka ng'okusala kwa Eid tekunnaggwa nti olw'omutonzi lwajja okusima ekiweebwayo kyabwe gweyagala Zakatul Fitri entuufu okkirizibwa ng'ebulayo ennaku bbiri oba ssatu oba lunaku lumu n'ogikwata n'ogitwalira imaamu wo bw'abeera nga mwesigwa abantu abamu bakola ensobi Zakatul Fitri najja n'agiwa nga bamaze okusaala ate ng'olwo ebanfu tekkirizibwa ebampozi efuuse saddaaka ya bulijjo embeera y'emu y'ebadde empigi abakulembeze basazeewo okuluwaayo eri abatuuze abasiraamu nga babawa ekijjulo ky'okusibulukuka ng'enteekateeka eno yawomeddwamu omutwe ssentebe wa disitulikiti Martin Ssejjemba Ssejjemba yasabye abantu okussa amaanyi mu kusomesa abaana baleme okwesiba ku nteekateeka ya gavumenti ey'okugaana amasomero ga gavumenti okusolooza ssente mu bazadde kyokka nga ziba za kuyamba baana baabwe nti ate ne gavumenti banatula n'ogwennaggambi ntandika okubalagirira mu maka gaabwe era ssemaka tasoolagirira makaagi bw'aba asoolagirira amakaagi tasobola kulema kufuna kasente katono ka mwana kalira ku ssomero mu kusibulukuka kuno waliwo abasiraamu abalaze ennyiike olw'emizikiti egimeruse ensangi zino ndi kigenda kudibiza abaana bawala bangi ku lujja kubanga kino kyajjawo ensisinkano ey'edda abantu bwe baalabaganiranga okuva mu bitundu eby'enjawulo zetwatambulanga okugenda ku muzikiti n'okutaala osanga wetumbe nnyo abantu tusalira kulebwetu nye kyatuyamba mu community okwemanya okumanya baana ba Sheikh Kyaddondo bawalabe okumanya abaana babungi naye kati emizikiti giyitiridde kumpi buli nyumba ssatu waliwo muzikiti bano era bajjukiziddwa okusabira eggwanga n'amaka olw'amayenga agajjudde buli wamu wenna abakkiriza abali wano tulongera okusiga essaala ey'amaanyi tusabire eggwanga nabwe mulaba ekitta bantu mulaba obulyake ate ye Kayunga abasiraamu b'e Busaana badduukiriddwa n'ebikozesebwa mu kusibulukuka ne bajjukizibwa okwekuumira ku nnono y'eddiini yaabwe okwenenya mu bintu bisatu ekintu wejjuse ky'obadde ng'osobeza kiveeko ate maliriro obutakiddira eno nkola yaffe nga Centenary Bank buli mwaka tusibulula abasiraamu mu districts ezitakka wansi wa 8 idi y'omwaka guno esibulwa okutuuka ssabbiiti ejja wakati w'olwokubiri oba olwokusatu abawadde abasibulu